Abavubi okuva ku mwalo gw'e Kigungu e Ntebe bavudde mu mbeera nga bakulembeddwamu Richard Ssekyondo, ssentebe wa Division B ne basomba amayinja omuzungu ge yayiye ku lubalama lw'ennyanja ng'abagobawo. Kigambibwa nti waliwo omuzungu amaze emyaka egisoba mu kkumi nga yagula n'azimba amaka ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale kyokka mita ebibiri eziragibwa mu mateeka okulekebwayo n'atazigoberera. Obudde buno yasenze ettaka liri mu nnyanja, yayiye amayinja agobawo amaato, naffe tuwa omusolo, amaato gano gawa omusolo. Bajja wano ab'amagye ne batuggyako emisolo. Baganda baffe abatulaba eyo yonna gye muli, twajja eno twava mu byalo byaffe, mwe tuli tuli mu kukola naye tuli mu kubonaabona. Omuzungu atulemesezza okuliisa abaana baffe, okufunira abaana baffe ekyokulya. Abavubi bagamba nti mu kifo kino amaato gaabwe we bagasimba. Ssekyondo ategeezezza nti yasazeewo okwenyigira mu kukunga abavubi bano okusomba amayinja okugateeka ettaka ly'omuzungu we likoma kubanga balina okufuna we basimba amaato gaabwe. Gye tutadde amayinja ge gy'aba akolera enkulaakulana. Kino ekitundu tukyetaaga naye buli ajja n'akola by'ayagala abavubi ne babagoba eri yonna ku lubalama bazze babagoba buli omu aleeta development. Agambye nti tebagenda kukkiriza muzungu ono kuzimba ku lubalama lwa nnyanja kubanga omwalo guno gukkirizibwa mu mateeka n'olwekyo abalagidde okusigala nga basimbawo amaato gaabwe era tebavaawo. N'olwensonga eyo tumanyi NEMA ne bw'eba egaba pamiti ono bw'aba agenda okukola development plan alina ogiyisa mu Entebbe Municipal Council. Entebbe Municipal Council erina okutwengeginga nga ba leaders n'abavubi wano abalinawo interest batubuulire investor ki kyagenda okukolawo ekisinga ffe okugobyawo amaato. Over 1000 bonna nga tebali mu kukola ng'oggyewo omulimu gwabwe eggwanga liba liragawa. Abavubi basabye abakulembeze mu ggwanga okuli Ssaabaminisita Robinah Nabbanja n'abakulembeze abalala b'ekikwatako mu kibuga ky'e Ntebe okubayamba ku nsonga eno. Ebikumi bibiri we bivaawo ffe tugenda wo tulye. Tulina obusungu. Maama Nabbanja waba awulira aveeyo nga bw'ajja anoonya abakyala mu butale, ajje n'ekigungu ku landing site, ajje alabe ekiriwo. Yaffe tugenda kulyawa. Osi yajja luli yatubuzabuzabuzabuza n'agenda. Bannange Gilbert jangu otuyambe, omuzungu atugoba wano wonna tugenda kukola ki? Neme gyeve tutaase tuyambe, twagala bwenkanya. Gilbert yandivuddeyo bannange najja n'atuyambako ku bino ebintu. Godfrey Ssempijja yakusakidde eggwire lino ku Bukedde TV.